Nyaganya nze bakasambe basi nambera kawempe nyine myaka 25 zali kwa Masaka kukomansingi nanzize nga nnoonya omukyala njagala omukyala kugamba ino mukwano nga ina ku sente kuba nze nange njagala omukyala ina ku sente sobola okundabira nange nensobola omuyamba omuwa kugamba omukwano okumumala mu ekyo kyaba mpadde njagala omukyala kale okuva ku myaka 20 okuma ku myaka 38 omukyala nga alina omukwano omulungi kwegamba okusanyusa naye omukazi nga alabika bulungi kuba nange sitabika bubi nnyo njagala omukyala nga muwanvu munene kwegamba alina figa kwegamba z'olaba ezisanyusa lwotulako munne naawe n'olaba ddala nga akusanyusa n'oba nga obadde kwegamba ne gy'oli kwegamba nga obadde onaagayo n'oyanguwako mangu omulaba omutunulako ku figa ze kwegamba amanyala omukyala kale nga newaba kale nga oba nga yeevuga nga yazimba nesa kale nina abaana nina obuwana bubiri siwasangako naye nabazaala buzaala namumu namuzaala nsoma omulala namuzaala mu bukulu abakazi obasanze otya abakazi sinaba kale bamalamu nnyo ebbanga ddene naye nga nakagala abakazi nga bana abataano naye kiki ekibakulesaawo bonna ababana kyogaabo kulimba abaana abasajja bangi n'omugamba kino n'akulimba ngenda kujja biki n'omulinda atazze bintu bwe biki naye kyogamba bonna lwewakaagala bonna bajjudde bulimba bwereere kale gwe nali nnyina mpozi omu gwe nalinga nfunye ogenda okubeera naye kwegamba kale alina kale ebintu kale byeyali byekola mukaawo nga tunaatera okugera yesobola kale kwogera kati saawe oba mpisa zo zezabakulemesa siri musajja wa mpisa mbi nina empisa nnungi kuba nazaali ndi mu famire famire y'amaanyi famire yaffe nnene kuba sinyi ali nakuzibwa n'empisa nnungi famire yaffe ewa taata nnene n'ewa maama naye ate omukazi wabanga akusinza ssente olowooza obuvunaanyiza obusinga si aba abwetisse kisinzira mbeera kigemba muyisizzaamu omanyi bagambo owessente ate oluusi tatera kufugika onoosobola otya okubeera nti omufuga mu buli kimu yamufugisa mukwano omanyi omukwano ogusumulula buli kimu ogenda gumulaga otya kungi kuba sobola gumulaga wano nga we tuli ebintu biba biba bya mu kisenge biba bya kyama mukazi kigwotunuulira nakkuba mukazi alabika obulungi nga bwe nagambye nti omukazi nga alina akabi nakwegamba alina figa ngaalabika bulungi muwanvu sagala mukazi muno kuba kyenandi ngambye kale nyala omukazi kale nga obanga tugambe sugamami omukazi ayekolera kwegamba nzimuwe bwi mukwano kuba nze ngulina mubungi wazimba sizimbanga kupangisa kati omukazi nga yakutwala ewuwe kisoboka nakyo wekiba kisoboka omukazi yaba afuuka omusajja kinaalabika kitya muliwulira otya nga omukazi
Sichi vidi. Ya kututemu makage. Jisi nzile mpisa yukipatuwa isamu. Nyinga tulisikina kwa vizi. Aba kuetaze wa kufunye batia? Zaba netaze. Nine simu. Ankubi ile kunambe ni yara zaini. Zero misangu. Tano misangu. Zero mkaga. Misangu. Asatu mkaga. Aji badiremu. Zero mkaga. Zero mkaga. Zene ya musangu. Obache tuandi ise. Zero musangu. Tano musangu. Zero mkaga. Misangu. Asatu mkaga. Kemba wazi Jacqueline ndi munyankore nyine myaka 26 no nyamusajja asobola okunteeka mu sente ntumbure kitone kyange ndi muyimbi tagala nteeka mu sente ewaffe Ruhama muri Ntungamo kakati okutwaliza wamu. Ebi yaba sajja bisanze otya? Ebi yaba sajja bisanze wabula abasajja abasinga bayaye. Omuntu ajja nakulimba nakugamba nja kukolera kino nja kukolera kino kyokka olumala okufuna kyayagala ye ngadduka yeegendera oba tokyaddamu kumulaba. Wali ofumbiddwako? Sifumbirwangako naye. Nali nina boyfriend wange nitwagalana nituzala n'omwana naye sasobola kumufumbirwa tetwafumbiriganwa. Lwaki yakulekawo? Yali alina abakazi bangi ate nga alina n'omukazi omulala gw'asuubira okuwasa. Ekyoyagala ogala tosobola kufumba na mujjawo? Mujja wange nsobola okufumba naye. Naye okufumba naye nga aliko wala nga nange ndi wala naye bino ebyokubeera naye okumpi tubeere mbasi byagala. Kyeyagala kugamba kye kyakulemesa n'omusajja? Omusajja nali simufumbiddwa. Aye omusajja oyo nali nsoma naye kati olwatuuka nafuna ate omuwala omulala abe waabwe abazadde be bamulabira ne bagamba olina okuwasa ono kati nange nembivaako. Okay. Ogambye nti oli muyimbi. Nyimba za kikaaki z'oyimba? Nyimba za mukwano za bandi. Ky'ogamba omukwano ogutegeera bulungi? Omukwano ngumanyi era neetaaga n'omusajja asobola kundaga omukwano obulungi tusobole okukwatagana. Oyinza tuyimbiramu? Kuyimbamu kayimba ono gwe nasiima mu bangi mu nsi yonna Katonda tukwatireko tusomoko olugendo lwaffe ab'ennugu bangi tali baveeko totunula mabega tutunule mu maaso omutonzi ye mubeezi waffe. Kati eby'omusajja n'ebyokuyimba ogenda bikwataganya otya? Kasita tuba tutensoza tusobola kugyamu ekyokukola n'ennyimba ngate nga naye ayagala nga tasobola kubifuna mu kizibu kyonna. Mpozi bisaanyizo ki byalina okuba nabyo? Ebisaanyizo kwegamba nga alina ssente ngasobola kundabirira ngasobola okumanya nti omuntu wange alina okuba nga ali kweyisa bw'ati oba nina okumukolera kino n'asanyuka kwegamba nga mukakamu nga ataalina eddiini mu mutima
kubanga nange edini njirina atendi mukulistayo mulungi. Nasokera mu nyimba za gospel nentuka nengamba kanyimba eyo neza omukwano kati era ze nyimba za gospel nezivaa mu nyimba lunyankole na Luganda. Oyina essimu kwe bayinza okufunira? Essimu njirina eri 07 84 6 56. Agibadde ne 07 84 6 56. Mwebale kubera ku Bukedde TV. Bana bawala mbalabye ne bana balezi. Baganti ebirungi bigwa byokya. Amanya nze Philip Kagwa omuyeza amwe. Sinkana omulundi ogujja. Mubere bulungi.